abanyo bali basobola kugenda TV balamusiza nnyo nga bwe ntira okukola yenze bunakyalo kwa oluse rugamatovu okuva ewaffe ekikuuma mbugo njagala okubandiza mupulogulaamu y'olwaleero nga mbeebaza byonna bimukozeeko bukya twasemba okuwuliziganya mu pulogulaamu eno tukulisa abayizi baffe abayise matendekero agatuligamu kyambogo makere n'awalala netubakuliza n'obubaka obubaga bwonna bwe mwayiseemu na byonna tubaagaliza ekiseera ekirungi mukama bayambe mufune ekyokukola abaana baffe ate mufune n'ensimbi mugaggawale mubeere bulungi nnyo olwaleero nzize ku bintu byaffe bitukwatako abantu ba bulijjo waliwo akabenkano agenda maaso ennaku zino ku mwalo oguyitibwa Mulungu omwalo ogwo Mulungu guyitibwa mwalo gwa Ssaabasajja Kabaka nyina byenjogera naye waliwo omukyala ankuba obwama wano kamubagambe nga bukyali omukyalo nalinaanye ye mukyala Dize Mukasa Nakawere ndoza gwokulira omwalo guno gwe Mulungu ssebo gwe kiri mukama wange buuza ku bantu baffe tuwulire bassebo ne bannyaba abatuwuliriza n'abatulaba mbalamusizza nnyo mwenna buli omu mu kiti kye era munzikirize mbaagalize omwaka omupya omulungi n'okuba ku liso omukadde okay awerekeddwako omukulu ali wali ye mukulu Ssewanunda Charles ye mwogezi oba wamawulire ku bantu abasuubulira e Mulungu njagala nfuna ekifaananyi kikyo twogerako nze nabaddeyo era ekimu ku byatuleseza pulogulaamu eno kuba tubaddeyo tulabe kigenda mu maaso nga kiva mu kamwako mukyala Nakawere omwalo guno kyanjawulo ki ekyo ekiguliko ekibabbinkanya ennaku zino era gwekuliwa ekyenjawulo ekiri ku mwalo ogwo ekitubbinkanya ennaku zino kyanyanja kuba tuli bavubi abavubira ku mwalo gwa Ssaabasajja Kabaka ebyenfuna bye bisinze okututawanya ndowooza ku mwalo ogwo omwalo ogwo tukimanyi bulungi ndi mwalo gwa Ssaabasajja Kabaka era natumanyi nti ye mukama waffe kubanga bwe twali tujja mu kifo ekyo twasaba Buganda Land Board netukkiriza tubeere ku mwalo ogwo era netuwa n'entandikwa kuba yatuzimbira toilets ya mizigo 8 netuzimbira kishedi mwe tugenda okutundira ebyennyanja netukolera ebimeeza netutegeeza ebikwatagana n'ebyenvuba yote bisobola wabula ffe tutandikira awo twatandika okukolagana n'obwakabaka bwa Buganda okumala emyaka 3 bwe twatuuka mu mwaka ogwokusatu twafuna ekyukakyuka gavumenti ye Mmengo n'ekyukamu tebatugamba nti amuyina okuvaawo kitwekubira enduulu yani hatu yakyusiza bulungi bwe tubadde tusasula bulungi buli kimu gavumenti ya wakati n'esaba KCCA ngolwo eri kyali Kampala State Council nti muve mu bintu by'e Mmengo kuba ye yali etuwandiikidde ng'etugobawo muve mu bintu by'e Mmengo we baba weera baali balina interest era ebbaluwa ziyina wala ssebo mukama wange ebbaluwa ezivaawa ezava mu president office nga zigamba mmeeya Ssebaana Kizito kuba ye yali ali ebiseera aleke bata ataganya mmwe abe Mulungu abantu ba Ssaabasajja Kabaka kubanga eyabawaawo ayina abalinamu interest bwakabaka bw'aba ayagala bajjawo ayina okubakyusiza n'abafunira nga abantu be waabakola ki waabateeka tujja nga tutambulira awo okutuuka ekiseera kino emabe awo bwe twatuuka awo twafuna okutugamba nti temuddamu kuleeta ssente wa eno wa Emmengo okay. Kati bwe batugamba temuddamu kuleeta ssente Mmengo tetugamba yi kijja kitya tetutomera woofiisi zonna twatomera woofiisi y'oweekitiibwa Kaaya Kavuma n'atugamba ekibintu ekyo kyazze naye Buganda tebazira ssente zino mujja muziteeka ku ki ku CBS ssente tuzitwalanga ku CBS oweekitiibwa Katikkiro Dani Muliika Ssaabasajja bwe yasiima n'amukwasa Ddamula yetugendayo tugamba abatali bemba ba CBS lwaki ssente zaffe tezigenda mu Buganda Land Board oba mu ggwanika lya Buganda era bwe twamunnyonnyola n'ayita oweekitiibwa Kaaya Kavuma n'amunnyonnyola n'agamba ssente gye ziri balinayo obukadde 13 tubadde tubuterese nga tulinda kiragiro ekigenda okujja ekipya n'alagira tuzigibweyo zigende mu ggwanika lyaki lya Buganda netujja nga tutambulira awo twagenda okutuuka ekiseera ebyo ne batugamba nti nedda te mulekeraawo temuteekayo ssente bwe batuyimiriza tewaayita na mwaka nyakana n'atulumba n'agamba wano ze bampaddewo
Tumugana tuja kutuwa lao. Letanika kuruwana. Tia gasi na avayu. Letukubagana. Tuwa malakumpio mwezi mulamba nga tusulabuwe lutuwana na nyakana. Nema nevayu na enumutu yambako. Letujimilida mwao. Katia chituwe unye sate kusawini. Tufunye chivaluwa yangachirie cha soka. Echa uwe chitibwa meya che ya liyala gidenti tuveo. Tuliwo ligo. Tetumanyidua. Tuliwo mdomenyivu wa mateka. Edana katikesi si yale se chivaluwe echo. Tukamba yee. Ate chino chize chitia. Kwe kutani kukwe kubide nduru. Uliwe chikuwa atako. Tutu sewa mama jeni fatumu wade baluwa. Tuwade ya akulire bie nkula akula na simanyia ategekele chivuga Kampala. Nitumu wade balua. Tusaba batu meeting. Batubuli le nesi kutugu wako bugui. Titube wade na kwa bili mwanana. Muveu. Titube taga mchifecho. Kwa gama no kutugu kujawa na mkabi nkano. Yendulu ya mugenda maso. Che esebu. Nga mkuba. Webulu wade wetu ya. Kati abatu menabali yeyo. Nga manye nsunga zino. Tuli kutubika kati. Tuwa inemi kutuja feo tuita kufuna ubaka mprogramu eno. Wasoma kutoka Facebook page za Fezombi Epiri, Bukele TV ya Kabinkano, atine yangu ya Charles Seruka Matuvu. Message ni njisoma wano, nenda ntuzidaba kuscreen nga zitao. Atera osoba tuweleza message kumunana satu, satu munana. Era message tuja kusobola okujisoma. Nadila mwaka chukwataka abe mulungu. Njagala mwagezi tujadila kumulungu. Kutoka kumulungu tuogela kuchi. Yewa. Mulungu, buotu, buobo isa kuruguduru ya chivuye. Ubante verodi. Uchamira kubiru. Salama road. Guamanyeri gendi wa sudiru. Butu wa ukanabu yetuti. Nugenda wa sudiru kura iti ugenda kumwaruga sawa sajika paka guwa iti ugwa mulungu. Mulungu oyo. Mugana angiseru gampozi sila musifunye mkisakula musakuba antu banga. Anye ganyi. Abantu banga. Abandava. Yes. Nti mbala musiza nyona angi. Ila mbagaliza okutululizo bulungi. Nsonga ye mulungu mkulu Seruga ekutte wansini waggulu. Olw'ensonga nti fenga abaliwo ibaluwa kesi sene genzo kujja eyagalo tujjawo nga tulina enteeseganya ze twali tubaddemu ko ne bakama bafa ab'Emmengo ne twewuunyiza kesi ngeri gye zidirekiti ate kuffe banafe ogenda kuba naffe kub'Emmengo enteeseganya kiki eziriwo enteeseganya ze tuliko bwe twatuuka mu kiseera by'okulwanagana nga kyapasoni wa 2013 okay. Tulwanagana mukulu Nyakana entalo zibadde za mindi mikuba 2007 tulwanagana aba mukyala Mike mukulaawo omwalo ogugwaliko yiika ezisukka mu 20 olwaleero ekikwewunyisa mukulu Seruga ntambudde n'akantu kano kuba bakaba bafa babugana land board baatuyereza ba abasaveya bapima ettaka eri omwaka ogwo kalaga abantu kalaga akantu kano nga bw'okalaba ti kakulaga ongambye omanyiyo nyo kubeera ntera okulaba ti waliwo ekitundu ekitali mu bantu eky'omu miti eri ekyo twasabasajja Kabaka waatuula ng'alaba amaato agempaka uyatuulanga kuba kati era takyajjayo olw'ensonga ebyo bintu ebyayingira ebyobufuzi ne bakulaga nti waliwo paati erika akatale ketwalisenga akatale wabula ebyennyanja gye bituukira nga kaliko yiika bbiri nakiri ekitundu nga kiriko yiika bbiri kiba kitegeeza nti omwalo gwonna kati gusigaddeko yiika mmeka naye ng'omwalo gwo gwaliko yiika eziwira ddala nga 20 tuzze tulwanagana n'abantu okulaba tuzigezaawo nazino yiika 4 eziriwo kati naye mukimanyi bulungi nti ekifo ekyo kya byabuwangwa ova ku mirembe emiteesa ng'obwakabaka Kabaka wajja okulaba empaka z'amaato era mukimanyi nti mu bbanga nga bwakabaka buno kye bujje budde fena twakuŋŋanirangawo netujjawo mukimanyi nti kati mumulemeseza abantu okuddamu okujja nesabasajja okujja okulaba empaka z'amaato maama ekyo kijja mukulu Seruga fefe nnyini omwaka gwa 2011 tuyatuuza meeting yaffe mulungu netugamba nirwaki wantu wakyajja maato gampaka naye nga bw'omanyi eby'eggwanga lino oba ebintu byaffe buli muntu akwata ekintu nga bw'akola ki bw'ayagala oba omuntu waddembe okwogera kyawulya kyakola ki kyayagala twatuukira eryakwatibwako ebiseera ebyo w'ebyemizannyo
yali minisa yabiye mizanyi bisa biri 11 mwera bidemuko ngatuwagala kutwala amate mulungwa ne batugamba abantu abo bannangi batu wa information to wali security saba sije kwa tayinza kola ki nyabu kuluseru goje emulungwa ya nenga tulagenda walawona gwe tulowoza nti bimukolerawo sibi abuwangwa ejo kye kimu kubituluwanya mbuza ngachi ngachi awantu awo omukulu ono nyakana uyateka resorti ye nikati yatabata wanya yavao tachabaliko kujira wali olwensonga nti awali olutindo lwennyini sekabaka bamuhanga kuba tulina muzeyi kasolo yatubuli ebyafayo byawo ile ne iwe wafe mulungu eyo nabe mengu amanyi kwa ina office kulange yatuga wali olutindo era we luli olwedi baalumenya ke kitundu sekabaka uyaitanga ogenda kukizinga kicho lingira kibaita bulingu gwe ogenda okuyiga awantu awo kato kyayinza na kulinya oserugane bogenda ye ninga fe tukubiyo mulanga tugenze tuogedde ne bulange tibanaye awantu wagenda omusajja asenda omusajja ayiwe ttaka simanyiwa ekiralanga nyongereza kwekyo ekifo ekyo bwe bali bakitukwasa ne mbaluwa zenyina wano batukwasa ekifo kino anyaba kwasa ekifo ekyo Buganda Land Board. Temawa mba obu wambi. Neda sebo. Buganda Land Board e chali mukama wa mwe. Esebo. E datu wala busulu wa mwe. Asente bazi. Tuchiebuza nafu. Nafe tuchiebuza. Badi ya bazi tuwala kebi tundu. Neba imiriza. Tetumanyi chiri wakati yao. Awo temuchiraba ntebabeta gao. Chetu wakala tumanyanti. Chetu wakala tumanyanti. Tuwa wandi kidama. Nede tulowoza. Na tubatege batubuli le chitofu. Ne baga anyokula chiku. Babe batuwa. Nga batu inamu interesti. Walewe chiroze chiroze wa. Ok, mubanga li mumala. Nga Buganda Land Board. Temujituwa li densi indi. Temusoloza sente. Sente katetucha soloza sente. Nga mwaza andibade mateka agafuge Kampala. Tusoloza sente za security. Nkumi tano. Netusoloza sente. Ezo kulongosa. Ezo buyonjo. Obuyimbo buli obwanyo. Buli muntu bwebali batukwasa. Aba soka uba founder. Buli muntu baamupimira nga akayumba kongabo okalaba buli muntu yakezimbira ku sente ze so si mengo okugambye kiyatuzimbira Buganda Land Board yatujimbira kishedi baya sanga wali were na tusawensiko nega bananga abachalo omusananga gubocha kuba nambe yasinga okwali bachala omusananga gubocha ne batuwa amabati nkaga ne batuzimbira kishedi mwechiri ne batusabira amazi kubanga abasite kanso bali batugambye tuliza kutandikawo na tulina bisanyizo Fisheries netuandikira bifisanyizo byonna. Tetwagwa bugwi, titwawamba. Era muna wanu nina nga batulagira enkola gye tuyina okukolamu lisiiti. Tuyina okusolooza kino sente bweziti, kino sente bweziti, kino sente bweziti. Ne waliwo ekifaananyi kiragibwa mu kyanda Kawere. Kwera bw'ogamba erinnya lyo, ne ugamanyi ddala bw'ogweddiza Mukasa, kituufu erinnya lyo. Nze kye mmanyi nti nannyini awe mu kyanda Kawere. Kitufu gwe nanyo. Ndi ze nanyini dandi lodi. Era ziri mukalega ku. Nedda sewo mukama wange. Nze nkimanyi bulungi nti awe kifo ekyo kya Ssaabasajja Kabaka. Era nkimanyi nti nakwasibwawo okulabirirawo. Ani yakwasawo kazi? Buganda Land Board. Nge tulina mu interest. Netulagira tulabirirewo. Kyovola abantu ekifo kino ekya Ssaabasajja walabira amaato tekiriimu yadde akayumba n'akaki n'akamu etteeka bwe bampa batugamba nti tulina kye tulina kukolera okuggyako okukuumawo nga wayonjo kubanga yali ensiko ne tukwata emiti ne tusaawa nga wayonjo ne batugamba tulina okukuumawo ne batugamba ffe bwe tuba tulina emirimu gye tugenda okukolerawo egy'ebyennyanja egyaki tetugikolera mu kifo ky'ebbaluwa era bwegamba tugikolere sayidi eno ne batulagawo tulina okukolera era nga bw'olaba awali obuyumba obwo gye tukolera effumbiro lyaffe eyo gye tufumbira kati eno ebeera dayiningi yaffe ne tulongoosa tumanyi kifo kya Ssaabasajja. Ssaabasajja bwe yali ajja okuvuga amaato yakajja emirundi ebiri nga nze wendi ntegeka amaato nga n'ebirabo nze mbinona ku bulange kuba abakyoli bwe baawangula embuzi bbiri nze gwe baakubira essimu ne ngenda nnona ne santifikeeti nzirina ez'abaamasaza abaawangula ne batajja zikola ki zinona nali omu ku baali bateekateeka ki emizannyo egyo vaisi wange y'omu kubabukulira empingu ya Buganda era yaavuga eryato Ssaabasajja nga agenda okusaabala yamuvuga n'amutwala okumwetolooza ati abawammamba yaavuga eryato eryo n'amwetolooza ye vaisi wange ffe tetuyina bulabe n'akamu ku Buganda Land Board ate tujagaliza ate era twewuunya guno omulembe kati oguliwo
nti Buganda yandibadde yeetaaga ssente naye ssente zisigadde awo nga balwana olutalo okugoba baweewo omuntu ki omu okusinziira ku kye twalaba kwani ku Nyakana Kyala Mukula nze mwennyini Kyala Mukula yasala emiti egyali awo ekiro ku ssaawa mwenda n'empita poliisi ne nkwata abasajja abaasala emiti ne batwala ku poliisi bwe twatuuka ku poliisi batugenda tugende mu Buganda Land Board nagenda singa nali naweza nti ettaka lyange sandigenzewa mu Buganda Land Board nagenda ne Mukyala Mukula tuyomba oli kibbi oli ki kikazi gwe baakukoowadda sanga abakungu ba Buganda Land Board ne bandaga fayiro twamuwa lizi ne tutwamuwa ndowooza w'okuuma tujja kujja tusaleko ono waakoma naye w'okuuma oluvannyuma lw'ennaku bbiri ekifo ky'okujja okundaga nti okuuma wano nalaba Mukyala Mukula asalako paati azimba ekikomera ne ng'ate ekibadde kinkayanya ki asazeeko waakola ki olwedde bamaze okunyonyola bakama bange tibamuwaaki liizi ne ng'ate anaabuuka kati ekikomera adde wano oba ennyumba yali agizimbye ng'alaga pulaani tiyakka paka ku mwalo era nga pulaani ye eraga waliwo eyanzibirako tikuli ataddeko gadeni ekitegeeza nti ekifo ssaasajja walabira amaato egenda kubeera gadeni simba ebimuli nga biyamba wali eri kati nze bwe yasalako ne mmuta noono omulala era naye nasalimiki ne ŋŋenda ku poliisi nandibadde sigenda kuwaaba ate ne ŋŋenda emmengo nga wange si wange batudda ku kifo kyennyini nga bukirimu omulembe kuba kati ndaba abakulu babiri ndaba abakulu Buganda Land Board ndaba abakulu ne Kampala City Council Kampala Capital City Authority yabawandikidde bajjawo ye Kampala Capital City Authority ate kuba yabadde ensonga nda lwaki ebajjawo lwaki mubaawo yatugambye tuliwo ligo iligo akati nze nga mutemuna kubeerawo iligali kwanze mmanyi n'obuyumba mbulaba ne bugere gyebulanye mu kumazi mbulaba ndaba nga sike katali kolowooza oba ekifo kyolowooza ekiri ku mulembe guno ate kiri ku nyanja in fact okuva ku buyumba abantu batundira ebyokunywa okutuwa ku mazzi waliwo futi nyingi nnyo ziri munaana wa mita nga mukaaga nga amazzi gali wali ng'ettaka liri wali tewali muddo toileti eriemu mu kifo kyonna kyonna ekiramba otambula okumalako obuyumba bwonna bwogenda okufuna toileti wogenda ogisanga mwe mulaki embeera gye mukolamu yeesaanidde okoleramu mu kifo ekyo ekyemulungu okoluseruga kankuddemu ffe nga ab'emulungu nga bwe nkugambye ekindeese n'ekitabo kino kulaga nti twakiraba dda titetukyasaana kuba mu mbeera bwetyo kyekindeese n'ekitabo kino era si bino sitampu si ya Mukyala Nakawere wabula ya Buganda Land Board nga twasabwa tulageyo enkulaakulana kiffe gyetwali etaaze mu kitundu ki ekyo naye mukusabwa baatugamba tukutuleko paati eno erika abantu eri tugikole ki tugireke nawo balina enteekateeka eyaki eyaabwe eyaawo ffe tulowooza bwe tuba nti baatukwasa kukuuma ate nga ffe abantu abaluddewo nga batusuubiza nti bajja tuteekerateekerako paati yaffe tulula lwaki tusikaki omuguwa netukkiriza era eno paati gyolabako en bwosoma ojja kulaba lwali maketi nawali vakanti ti awali maketi wetwateekerateekera pulaani eno netugiwayo era bwonaogenda bwonaoba ofunye obudde n'ogibikkula ojja kuba kadifaananyi ebiriwo byebino essaawa zino naye nga tukulaga mu maaso eyo gyegende mu maaso tulina ati bitwagalawo ebiki ebipya singa tuba tuweereddwa olukusa kuba olwaleero mukulu Sserugga toyinza tutandika kizimba awo nga toyise mumateeka nayogeddeko naba Buganda Land Board bagamba babagamba mmwe nti awo ekirina okukolebwawo si mwalo nga gino emyalo gimanyiddwa si katale ng'obutale bumanyiddwa kifo kya byabuwangwa era bagamba nti baabategeezaako nti baagala okubateeka mu kifo ekirala wano muleke kifo kya byabuwangwa obwakabaka bwa Buganda mukole emikolo gyabo nga bugiina okukola kituufu bakikyamu ekyo ekintu ekyo mukulu Sserugga era njagala kikuddamu nti ettaka eryo lyonna si gamba nti no katugeze ekyobyobuwangwa ekisooka nga kiri mu byamizannyo g'emaato kuba mu Baganda kyabuwangwa nakyo amaato ago naye eyo eriya eriko eyiika mmeka biri awalabirwa amaato kati eno ate awali ab'ebyennyanja naye waliwo yiika mmeka naye ng'ate
ekitundu kyonna nkunyonyidde nti singa si mukama wa phone kulwana lutalo nga bwagaana emisango gyalina ku mapolisi singa nawe wenyika tuwogere sawa zi ntibakyali walona kukamye tulugera lugano lugamba nti nanyi nikakomo bakusaba ngo wayo mingo bwebatu kukuzira sente zo omanyanga bomanya tebakwetaga nole choteka teka nuvao teka teka nenda nengenda sero ono wati ampereza message yajija ampereza message baba ampereza message razu nange nageza ko zibatu sana sebo ekintu ekyo kyogambye kitufu singera tetumanye nti yenyene kekomu twasaba netuwerwa nebatuwane mu buwandiiko Nikatika chikwana kwa chikamba chichi baba wicho. Chikamba chichi chwandike. Chikamba chimu. Mama zene file nyingi. Sidaba baba gamba ntichi. Baba wadde okola chi. Tukolerewo okola chi. Yo buvubi n'obusubuzi. Bano watu waniriza. Mhm. Basomere mwao. Kuliseru gayagala musomeremo. Haja kulaba. Haja kusoma mpola mpola. Kati awo ngabatu waniriza kumwalo. Ngabatu lagane byo kutambulirako. Ebyo mateka wetu ino kutambulira. Ne batuwa ne nkola ino kukolebwawo. Kati ngabo twatula, bana ero kutuwa ekintu ekyo twawandika ne tusaba. Ebyo ebigambo byebogera babyogera bwogezi. Ngogwo mutukiride n'ombuzo wa eki ekiriwo. Tebatutuuza nga kutuwandikira kitu ABCD. Obulidde. Kati omwana wo omuzaala wakati fetumani tibugana na board ya tata wa na ya tutadewa olide tetugana nyini kakumbwa akakusaba okola kyo osawo omukono najja ya kukoza atya nga gwe nekyala mukuru seruga nekyala tukimanyi bulungi nti ogwo mwalo gwa saba sajja kana era tugulwane ya tugwagala naye ate bo tudda mateeka bwe baba batugoba bandi badde bava waguru okusinziranga amateeka gano eno KCCA ye bagoba ye tugoba ye yatongoza omwalo guno nino certificate ya BMU Beach Management Unit amateeka ga fisheries agafuga ennyanja babalagira futi 10 okuva ku mazzi okutuuka waguru bwova kumaze okutuuka waggulu ne ziri mukalina za mukula zikola ki ziba zituukiddwamu kati ettaka balipima batyanze ekintu ekyo kyantabula era kyentabula omutwe obafishalizibwa ajja n'ansomesa n'atengoza n'omwalo n'awaye ebbaluwa eno bwe ntunuulira kuva ku mazzi nga nze atategeera bya kupima mita ndaba nga ndi mu lizaafu ndi mu nyanja wakati nakawerensonyiwa njaga tugende tunywe ku lwendo lw'amazzi tugenda kumawo njja kusaba ne ku bifaananyi ebiraga ekifo ekitula ekitulula n'okugera okusoma message zenfunye eziri ku Facebook page Bukere TV akabbenkano ne Charles Serugamato tuli mu kabbenkano katudde.